Endobeso. 6 ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Ekika 15 zakaita ku ssaawa emu obudde nga budduka. Omanyi nti neno wiiki eweddeko. Leero naawe twakatandika. Halo. Halo, oliota ssebo, nze bampita Mukunja wa Beat FM mu Ndobeso, waŋŋambye nkukubireko. Aha, Mukunja. Wangi. Kati ekituufu nagambye onkubireko. Naye ebyaddala n'ekintu ekinsumbuwa omutwe. Wangi? Nina ekintu ekinsumbuwa omutwe. Kiki? Muka mukulu wange. Ate muka mukulu wakoze eki? Nze amannya agange ogamanyi, nze Bbaamu. Bbaamu, aha. Nagagambye. Muka mukulu wange buli lwemukubira essimu aneeyogerezaako, aŋŋamba ebigambo ebirungi, kale mwattu sibitegeera. Kirabika omukazi oyo anjagala. Alina ebintu by'aŋŋamba, kale ne mpulira nga nkutuukirira ddala alabika anjagala. Kale mbadde njagala namba ezo nakuwadde, tumulobese. Kakati lwaki oyagala ate tumulobese? Kati njagala omulobese. Njagala kulaga baganda bange. Omukazi oyo buli lwemukubira essimu aŋŋamba simanyi nkwagala, simanyi nkwagala, kale mwattu sibitegeera. Kati njagala omulobese. Bakulu bange mbalage ekifaananyi nti omukazi yaliko si byebyo. Anti kati kyembuuza, waliwo obuzibu gwe ne bakulu bo? Bagamba nkwana muka mukulu wange. Naye nze omukazi simukwanangako. Bo bagamba waliwo obuzibu, naye nze sirabawo obuzibu. Kati oyagala tulabe, kati n'essimu gye wampadde eya mukyala. Aha. Kati oyagala tumulobese onaayogerako naye? Bulungi nnyo, nja kwogerako naye. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Gwe gwani? Bampita Bbaamu. Kale, beerako. Hello, hello. Hello? Hello? Jebaleko nnyo. Kale ssebo, nawe jebaleko ssebo. Muli mutya eyo? Tuli, njogerako nani mukwano? Nze Bbaamu. Nkiwasuza otya? Bulungi, mbadde nkyebase, otulo tubadde tunuma ne nkulowoozaako ne ngamba kakkubireko. Muli mutya eyo, mwasuse mutya? Bw'eba ng'okedde okundowoozaako, oyagala kinkolera? Wangi. Wangi. Ng'okedde okundowoozaako, osazeewo? Ate okusalawo ki? Okusalawo ki? Okusaba kwange. Wangi? Okusaba kwange. Naye toyogera bintu bya kisiraani bwe bityo ku makya kuno ng'abantu bakazuukuka bikuba ebisiraani. Bino kiruddawo. Naawe ebintu bwebuzaabuza bwebuzaabuza. Muula. Nze tobimpita ebyo. Muula? Otuba twogera nze naawe ebyo tobimpita, mpita erinnya waakiri. Kati mbuulira nze bwe bankuyita nkuyita ani? Mpita erinnya, tewali buzibu, ebyamula ntagala biwulira. Kati mukulu wange waali awo? Bw'oba oyogera nange, twogere ekyange naawe, ebyo tubiveeko, olaba Nkolere, naye okusaba kwange kwe nenkusaba leero ne luli ne luli ne luli. Oyinza okuba ng'otya ssente, otya ssente? Ng'osaba ki bannange? Kiki ky'osaba ekyo? Nze kyonna kyoyagala, oba kifo ki oba kifo ki, tujja genda, tofaayo. Biru yange. Biru? Eyaki? Nange. Lwaki weebuzaabuza ebyekikulu naawe obimanyi tuli bantu bakulu. Anti biru eyaki? Olwekifo nti oyinza okuba nga toyagala wano waka oba otyawo katugende gy'ogenda okuwulirira emirembe. Kyonna ekifo ky'oyagala. Nawe mba njagala mu nsiko. Tewali buzibu. Nze kasita bange ompa omukisa. Sijja kusobola goge mazima sijja kusobola. Kati naawe lwaki onkubya amameme mbadde mmanyi okkiriza. Sijja kusobola. Kati ofaaki ebintu by'okukulira era ogenda waneeno bijja kumeramu olumbugu bino byansi. Byansi. Kiraba kyofa bino byansi. Ogenda kufa bano bimeremu olumbugu. Katono. Katono? Just katono kyamaanyi. Olinaga nti ngenda kuggwereza. Ne bannange muula naawe. Towulira saayakumpita muula tuli mu kaseera kakukkiriziganya mpa bya muula. Katono. Kutaase. Tolina kyotya mu kintu kino kubanga kubeera wakati wange naawe tulina kikumanga ekyama tuli bantu bakulu. Naye mukulu wange bw'akiwulira bannange. Bagenda kiwulira naawe. Katagenda kiwulira wa. Gw'ogenda okwogera nze sisobola kyogera. Kati labayo. Olaba. Tusobola okwata oba Ntebe Road ne tugenda eyo ewala. Kuno ku kyalo tetutakubeera ku kyalo naawe. Lwaki onneegayiza kale katono. Labayo. Kuba gumu. Sijja kusobola. Bambi. Lwaki tonyamba? Kuba gumu. Sirina kye nkuyamba. Kati biki bye weegayirira bannange? Gumira ku bya bbaawo ne mulamu. Kibadde ki naawe? Ebya bbange ebyo kati nalibadde nkusaba. Kale akantu akatono bwe kati omulundi ne guba gumu katono bwe kati naawe. Akaki kaki katono kali bireke bana. Kakyuganira ki? Ekintu ekitono bwe kityo oli gw'otya talina otegeera kubimanya. Tosobola tuli bantu bakulu era tugenda kikumanga kyakyama lwaki amataasa. Kuba gumu. Bambi. Muula sijja kusobola kati nkubulidde sigenda kusobola. Naye toddamu kunkuba kuba ku ttiimu yange toddamu kunyega ne bw'oba ozze wano wakafuuma bweru. Gaanira ebintu by'obeera nabyo. Toddamu nakuba ku ttiimu yange gyesonyiwe gigye mu ttiimu yo. Oba olowooza gw'obiina wekka nja kunoonya ewalala. Neegayiriza neegayiriza. Era laagantogo. Bukatono. Bannange mulopeyo wa muganda wo mulopeyo. Akatono obwo obuntu obutono bannange abakyala mubwetuusengako. Kati asaba bamutu kati abo anamukunja obwo obuntu obutono tosobola bwetuusaako. Abasajja tulina ekitiibwa. Omwana ga munnange katono. Era nawaliwo n'omusajja naye n'awoza katono kubanga ekyo tolina bw'okijja tokiyina. Obumalanga. Emalirenga. Tokasobola. Mukyala wuuyo yeegayirira naye mwegayirira abakyala nammwe. Osobola okwegayirira tetuganye naye gwe yeegayirira muntu mukyamu kuba ye yaleese endobeso. Kaakati simanyi waagenda mutunulako olwaleero ng'azzeeyo wako ng'abadde alaajana mu ngeri eyo. Bannaye abasimusimu asuze mutya? Nze Nakato Juliet wane Nalokolongo mu Kirasha, naye bannaye abakazi bujje n'abakazi nabo. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama. Wangi kojja wange. Wangi wabale tuweereza taata. Kale basooka kwavula nga bulijjo zikusooka. Yesinziirira n'omukota mugoma ekiringa ente Mpigi district. Mukyangolota kuloba essooko leero okuleese kubanga abakyala mukasagazi. Akasagazi bwe kaggwa owulidde bw'omusimbi akantu ako. Sijja kusobola, sijja aweza katono, akatono ako ke kati oba. Abakazi batusobedde. Nakatono omuntu mubale tuweereza nze kansaana nnyo nga na mu kitimbe Butambala bambi katono mukunja muno muyambe bannange mukaba Katonda mukunja kandiwerezeko bannakitimba tebava ku Beat mama wange sejjangena sirimu wange nakyewafa Damian ku Mondi's Hotel ne bannakitimba ekitimba BCD mpanga kikandovulombondo n'entenga. Kiki ateesezza oba atumidde? Ateesezza mukyala bambi. Amoti kakano. Mukunja Amoti ne mukyala Nakatwa mwebale okutuweereza. Kasita muganda we ategedde nti muganda we teyeegwaniza mukazi we yeyeegwaniza muganda we. Kasita bakitegedde kati bali baddembe okwesalirawo nga bo famire. Nze Winnie wano Emmengo. Winnie Emmengo. Wangi Biiti. Wangi obadde ki munnaffe? Wangi wabadde kuweereza. Kale oyogerako ne Ssemuju Enabusingu. Ndowooza nti omukazi ayinza okuba mulwadde. Kisoboka nakyo munnange. Nga mulwadde kyalwala ki? Okutawaana. Abasimusimba bali kutuweereza mami Katrina Nakitende Steven, naye bannange kiki kye tuliko kino? Bannange omuwala yeegayiridde ne mpulira nga bannange, naye bannange Mukama Katonda wange, oh tufudde ekitiibwa. Mulamu akiguddeko bannange okubanga bannange bannange abakyala kati ffe twegayirira. Mukama Katonda. Tata Mushimi Fred nkwagala nnyo n'omwami wange Saze Kapeeka ne Kansala Jembe ne Mama Nalujo ne Mami Katrina. Mukama Katonda, oyo ye Golodi ali ku basajja oyinza n'okugamba nti nkuwadde ekyapa kya Kati oyo omukazi kye kimutawanya kateete kasagazi oba kateete. Good Nakatwa Ankamoti, good morning, Nasazman Kakanyarwanda, ndi before the subject, kasavuwalo mukwano kintu kirala kubanga omukyala akedde yo yamulamu we ku makya ku maliiri. Oo naye nze ŋŋamba bbaamu togenda mu nnimiro ya muganda wo, gyesonyiwe mukwano. Mukyala oyo mwesonyiwire ddala, ate muko obadde weetaaga namwatulira nti ali ku Beat FM aswale. Chairman Kyambadde Ali e Kosovo kwali n'omugagga Tony Tebakyayika Paint Center Musenyi ne sipiika we Wakiso District omwami Najja Nasifu kansemyeyo mama Jackie wange ekiteredde nze Kanasazimwana. Naye kambuze Nakachwa. Buuza nze ate omukazi ayeegayirira bw'atyo oba katugambe yeekwanira omusajja. Kikufuula muyaaye kikufuula ki? Kale mukyala tubuulire kubanga ogamba mu mbeera ono gy'akisabiddemu asabe muntu mukyamu. Kubanga asaba mulamu we. Naye ku muntu omulala tekigaana ngundi nti Amoti onkubye nti nze mba ndaba bwerufu bwereere. Bwerufu. Amoti Nakachwa mukunja mwasize mutya. Nze Hadija wane Nabweru. Bannange biswaza naye kasita family ekitegedde nti omukazi yeyeegwanyiza mulamu we, wabula mulamu we si yamukwana byangu. Oba omulamu ye naye yayogerayo obugambo obumusikiriza. Engeri gy'ayogeddemu mulamu alabika yalinga yegomba dda. Mulamu alabika yayagala naye nolwagira naga naye kyemba nkola kikyamu. Jjukira amaze okulaga indikeeta. Wamma Jamira tubuulire gwe tusembayo naye. Jamira atubuulire wamma mu mbeera eno kiki? Aha, abasajja ebiro bino nga muwasabira erya by'abakazi. Bannange omukazi n'otuuka okwegayirira ng'olinga ali singo nti munnange obudde enkuba yasiibye etonnya obudde bubi nnyo. Bannange kiki? Ba alina kalwaza kiki ennyo bannange kati nneenya Ate ne bwe kiba omwenzi omusiru ayenda ku lusebenju awo bannange ezungirako ewalala naye mukika. Abula nno nno naawe bakuyite oyo omukyala yenna ttalo. Kale kiyita buli kyomuziki ekisinga ku Beat FM.